Katonda omulungi wa ekisa ekingi kabaka wa bakabaka yekwe kuzukira n'obulamu era tumanyi nti mugwe mukama tuliraba okuzukizibwa eri obulamu obw'obutuukirivu newankubadde nga tuli mu mugugu ogw'ensi eno nga tuli mu nnaku ne mu kubonaabona ne mu kusinda naye wakati mu bulamu tuli mu kufa naye gwe kagwa ayinza okukwata emikono gyaffe n'otuwanirira era n'otukulembera okutuusa mu kkubo eggolokofu eri obwakabaka bw'obwa Katonda ne ku lunaku lwaleero nga tuwerekera munaffe mukwano gwaffe muganda waffe omwana waffe mukama yongera okukwata emikono gyaffe n'okutusiba ekimu eky'okusaasira era oyogere naffe olw'amaanyi kuwa Yesu Kristo mukama waffe omuddu wa Katonda yagamba nti nze kuzuukira n'obulamu akkiriza nze newankubadde ng'afudde aliba mulamu era na buli mulamu akkiriza nze talifa emirembe n'emirembe manyi ng'omununuzi wange aba mulamu era ng'aliyimirira ku nsi enkomerero era eddiba ly'omubiri gwange bwe lirimala okuzuukizibwa bwe rityo naye nze mu mubiri gwange ndiraba Katonda gwe ndiraba nze mwene n'amaaso gange galimutunuulira so si mulala Yobu yategeeza ebigambo bwe bityo Timoseewo n'ayongera n'atutegeeza nti tetwaleeta kintu ku nsi
era kubanga tewali kintu kye tuyinza kujjamu. Mukama ye yawa era Mukama yajjawo, erinnya lya Mukama lyebazibwe. Kale tunaddamu Zabbuli 23 nga tugamba nti Mukama ye musumba wange, seetangenga angalamiza buli omuddu omuto, antwala ku mabbali ag'amazzi amateefu, ankomyawo emmeeme yange, annuŋŋamya amakubo ag'obutukuvu bw'erinnya lye, era newankubadde nga ntambula ekiwumbe ekyesigiza ekyolumbe kirikya kabi konna, kubanga gw'oli nange, olugalo n'omugoba bye binsanyusa, oteekerateekera emmeeza mu maaso g'abalabe bange, onsiza amafuta ku mutwe, ekikompe kyange kiyiika, obulungi n'ekisa kye bireme nga genda nange, ennaku zonna ez'obulamu bwange. Nange naatulanga mu nnyumba ya Mukama okutuusa ku nnaku ennyingi, ekitiibwa kibeere kitaffe, n'eri omwana, n'eri omwoyo omutukuvu, nga bwe kyali olubereberye, bwe kine kaakano, bwe kiriba emirembe n'emirembe. Amiina. Kale nja kubasaba mutuule.